Omuganda akikkaatiriza n'afaayo siranga gamba nti gonooweeka tokalinda kusaaba na ttaka. Nange wencyo sisibyemu era sirinzeemu omulanga we gukubye oba omubala we gunkowedde. Mutaayi ntuuse okuva ebuyi eno gye ndi nate okutuuka ewuwo nga mpita mu mansukire eno ebyemabega wenta nyeenywa nesobola okuba nga nkutuusaako amaloboozi gano g'owulira emabega w'emizindaalo. Nze muzzukulu wa Buganda Mosmithi omusajja omumere ntuuse nate ku kano akanyumiro akaffe nantagwa buwoomi akanyumiro kitonto ogumbya muli nantagwa buwoomi ng'ekkubo erigenda mu ffumbiro nate nsobola okuba nga tugabana ne ku ebyo bete bye tuziikudde oba bitu vumbudde okuva ebuzinzi tegereza ali eyo nange ntegereza ali eno nti nno tutuuse era tusobole okuba nga tunnigga tutandikire bwe twasoma kubeera kusoma Luganda kuyiga kunyumyamu kwekulaakulanya kweyigiriza nga tuyita mu nnimi z'abajjajjaffe okuva mu mawanga ag'enjawulo nga tuyita mu nfumo mu ngero wamu ne mu bikoco ebyo bye baayitangamu okuba nga banyumirwa obulamu. Kale gwe atanaba kubanga osembera era atanaba kubanga otegeera bingi nsaba onnyambe oneegatteko okuyita mu subscribinga weewaawo n'okusalawera n'okusaba kiki kyoyagala tusobole okuba nga tunyumyako. Tuyitidde nnyo mu ngero z'Abaganda muno omuvaamu okwebuulirira ku ngeri emu oba endala. Kale buli lunaku tuyiiya ne tuvumba era ne tuyiikuula ebyo batya bajjajjaffe abaatusookawo ngeri gye bayitangamu okuba nga batuuka ku kino. N'olwaleero nate nzize n'olugero balwanze n'emboozi ennyuvu. Nzikiridde ne nsisinkana mu kibira nga waliyo ebisolo bibiri. Ekisolo ekimu ekiyitibwa entulege weewaawo n'ekisolo ekya Wakayima. Kale tokwata ku ssimu yo tokwata ku sikwini yo okujjako ng'osubscribinga ng'olikinga oba ng'okomentinga n'okusharinga tweyanze tweyanze ego omukutu guba gwa MSU promotions Mosmith UG ku Facebook ne ku TikTok n'awalala MSU family mwebale kubanga muwagira omulungi Princess Leste webale kubanga ogoberera eseza nakibira ngo oli waddala nnyo Bella Isha webale kuba nawe ng'ogoberera ensonga eno Mariam Mia weewaawo ne Proske wamu n'abalala besobola kubanga malayo omuli Babi omuli Howling. Kale mwebale kubanga mutugoberera mwebale kubanga mutugoberera otatadde tubebaza nnyo tubaagala tubaagalira ddala temujjanga okweta simu ebulagiwa sinza kwerabira omulungi Fatuma. Kale tutandikirewo entulege eno weewaawo ne Wakam olwatuuka olwatuuka abooluganda ng'otulabira abalungi n'ababi obuwa ng'otulabira akagera akalungi n'akabiira n'okatuleeta n'okatunyumiza n'okatuleka tusobole okuba nga tuyiga n'okusoma. Nange bwe nti ontuuse nkakuleetedde ku mutala oba mu kibira ekimu ekyali mu nsi yattu wano Buganda waabaayo entulege eyali ebeerayo. Entulege eno yali yakula n'egogoka nga nnungi nga yeeyagaza weewaawo entulege eno yalina ekirwadde kimu oba ekizibu kyali kimu teyalina mikwano. Entulege eno mu butaba na mikwano yabeerangawo mpolampola bwetyo mwana tu nga temanyi kyakkola kubanga yali ne weba efunye obuzibu nga terina gwesobola kunyumyako naye. Siikulwiseeyo mu nywanyi olwali olwo muno Wakayima mwazungira kuno nakuli lumwaba ayitaayita aba atambulatambula kyava asinka n'entulege eno n'agiraba. Wakayima olwalaba entulege eno yali musanyufu nnyo n'agenda gyeri. Weewaawo entulege eno yali ng'ebeera mu kibira muno nga temenyeka nnyo na bintu byakulya kubanga engeri gye yalina ng'ensinga empanvu nga buli bayeetaaza okulya kyerya yali ewanika buwanisi mutwe bweyeti waggulu n'enoga n'esobola okuba nga yeegidde ebibala. Kale Wakayima omuti kwe yasisinkana entulege eno we gwamusikiriza okubanga agenda gyali kubanga gwali gujjuddeko ebibala eby'emizabibu mwattu ebyali ebiwoomu era ebirungi ebinyirira ebitemagana okukamala. Wakayima enjala yali emuluma kyava agende waali entulege eno n'agigambogambo otya osiibye otya oli otya olabika okubanga oli mukoowu ate wano ng'oliwo wekka olabye otya nga nkukuumyeko nsobola okuba nga tubeerawo babiri ko yo nti tewali buzibu nange onsisinkanye wano nga wendi siri muntu nnyo wa mikwano owawo nandyagadde nange okubaako gwembeera naye. Bwe batyo batandikira awo Wakayima n'afuuka mukwano gw'entulege eno bwetyo n'enoga ebibala n'emuwa n'alya nasobola okutandika okubeera nga bwe batyo babiri babiri mpaka nga bwe batyo babeera basula bwe basiiba bwe batyo mu kibira gye baali. Mwattu onaku lwakyalumu nga ekibira ng'akasana
ekase irange kibide mje gisinga gisudde bikola ngabo bimanyi wabuto nakolwa cyange mje gisudde bikola ntaniko kuyiya ntaniko kutemene toto kusale ntoto kusala kuno nakuli bali bakuberaho batya yo batyo Wakayima chava agamba Entulegge nti ebu yeri kumutala guli watuba tuambuse ne tuvunuka uwo mvo uwo uwawo nebisilikone wikone tuambuka na teku tusozi kuli waliyo amaka galiyo hila waliyo mulimi avirayo omulimi oyo alima tuwani wade tugenda yo matu tinzo kwefuna yo kuchokulia ne Entulegge te yabira mbi na yo nekolecho Entulegge eno lwakolecho chibava bambuka kumutala gunone basobola kubanga bagenda mwatu basi naguka ilani basi yampola mpola basobola kubanga bagenda mwatu okwetukira eno gye bali bagenze we batyo bagenda era tebali babiri basobola kubanga batuuka olwatuuka bagwa ku nnimiro y'omulimi eyali yalima ebibala ebyenjawulo omwali emizabbibu n'ebibala ebirala bingiko ddala kye bava batuuka mu nnimiro eno mwatu ng'abayite era ng'abaalima bamanyira obikolere batandika okwegira ebibala wamu n'okwegira ebimera ebyali mu nnimiro eno mwatu mukutandika okulima ebibala ebyali mu nnimiro eno nga balidde ne balya ne balya ne balya mwatu ne babwegera era ne bakkuta nasobola okuba nga bagweri mu kugweri kye sikugamba oba kye sigenda kunyumiza simanyi busiru gye bwava bamaze okulya nga beerabidde nti bazze kubba kye bava bagwa ne beebaka kakati mu kwebaka ko Entulegge wa Entulegge kyava agamba Wakayima nti okulya tulidde naye tubulako ekintu kimu ko Wakayima nti kyandibaki ko omukulu kyava mugamba nti kituufu tubulako ekintu kye bayita music oba tubulako ekintu kye bayita ennyimba ko ye Wakayima nti kakati tubulako ennyimba naye ani agenda okuziyimba music tugenda kumugyawa kuba tetulina busobozi busobola kubanga bupangisa abayimbi bajje batuyimbire ko Entulegge nti tubatakimanyi nti nze ndi muyimbi ko Wakayima nti mbadde sikimanyi ko ye nti sebo nze gw'olaba wano ndi muyimbi omulungi ddala ennyo era nkooka ekyo oba tokimanyi nsobola okuwa mu akapeera Wakayima kyava asiriikirira okumala eddakiika n'agamba nti oyagala kuyimba ko Entulegge nti kituufu nanjagadde nkwe mu akapeera ko ye si kibi kirungi nnyo neyanza neyanza ege akapeera ako wabula kyolina okujjukira nti tuli mu nnimiro ey'omulimi mwe tuyimiridde era mwe twebase mwe tuli okuwujjalira ate nga tulidde ebibala bye tategedde nako nti muno mulimu abali abagenda omulira ebyokulya kale mbadde nsaba bwe tuba baakuyimba oba waakuyimba tutambule mpola mpola tuve wano tugende ko Entulegge nti aa sina gye ngenda wano we nfunye wali fresh air we wali akawewo akalungi akawewo ak'obulamu we mpujjalidde ate nveewo ate ngende ewalala mba nfa ki njagala kuikookera wano ko Wakayima nti sikulinaako buzibu kanzikiride mpola mpola nve wano gwekooka bibyo watyo Wakayima kyava agenda watyo Entulegge eno netandika mpola mpola okubanga ekooka bwekyo neeyimba bwekyo neekooka mwatu bwetyo amaloboozi ne gagendera ddala waggulu neyabira n'okwerabira nti nno eri mu kibira neyabira n'okwerabira nti nno eri mu nnimiro neyabira n'okwerabira nti eri mu nnimiro etali gyayo era ennimiro niko nnyiniyo gwe baliridde ebyokulya era nga singa aba basanze ayinza okubayisa obutalungi ddala bwatyo ng'ayimba Entulegge nnyini nnimiro gye yali omusajja ono agenda owulira amaloboozi ag'Entulegge amaloboozi ag'ekisolo nga gali mu nnimiro ye mwattu kyava adduka n'akoola bannakyalo ne balonda amajambi awamu n'amafumu basobole okuba nga bagenda balabeera ate gukyoggudde ewamuniraanwa anti gwokya bbiri badduka mpola mpola baduke kye kiriigudde wamuniraanwa kubanga omuniraano lubeera luganda mwattu olwatuuka abagenda otuuka nga Entulegge erimuli teyeefiirayo eridde ebibala eridde ebinyime eridde ebisimbe eby'omusajja ono kye baba bakwata emigo ne batandika ogikalirira gy'abaguta ne bagikuba ne bagitematema ne bagifumirafumita mwattu okugikubira ddala okujula okujimiza omusu bwe baamaliriza ne bagiwalula ne bagisikayo ne bagisuula ku mabbalibbali g'ennimiro n'ekkubo eriyingira ekibira mwatu bwe baagisuula awo Wakayima yaliwo era ng'alaba era ng'awulira kyava jja mpola mpola olwatuuka ewaali munywanyi we kyava mugamba ndowooza okirabye amateeka g'ensi ebiseera ebisinga oba togamanyi nagambye tuve wano toyimbira muno ogenda kweretera obuzibu waganye oyimbye okusanyusa osanyusizaani
okuyimbya kusanyusa ani anyumiddwa ebiseera ebisinga music tabeera wa kusanyusa ebiseera ebisinga music temuva sanyu music muvaamu ennaku kale singa wabadde wekkaanyizo banga wetegereza ng'oliza buli nkyenkugamba singa tuli bulungi nze naabe kati kati laba bitugendamu mwa tukyavaanyiga munneewe mpola mpola asobole okuba ng'awona naffe awo wetwakoma nga ki kyetuyigamu banga ki kyetusomamu ebiseera ebisinga ensi erina amateeka gaayo oba okozesa obwongo kintu kirungi nnyo olaba Entulegge we yakubibwa olw'akantu akatono ennyo ke yali yeganya okuba ng'akola ekintu kyali kyangu kyakutambula kuva mu nnimiro ya musajja agenda ayimbire mu kibira kubanga tewaali musango kale ebiseera ebisinga ekintu kyolina okukola oba ekintu kyogenda okukola sooka okyekkaanye osooka okyetegereze nga tonaba kubanga osalawo decisions ezisinga zetusalawo zimenya emitima ezimu zituleetera obuzibu zitusuula mu ntata zituzaalira akabasa nesobola okubanga tugwa mu lunnabe okusobola okubanga tubonaabona weewaawo ebiseera byaffe ebijja kale abavubuka tusalewo bulungi wetukola era wetuyiga okuyigira ku ebyo ebyaliwo bituulira bye batunyumiza nebye batannaba awo wenalabira nange nenzira omwaffe aku Me masomo jirugaba dunda na mgeleka sebufu wangu akume nyo ndali langadala aibafe. Kiki okuyiga ekiri muno obutiisiza ebiseera ebisinga buyinza okukumira mu kkomera ebiseera ebisinga oba weetaaga okuvaayo n'osobola okuba ng'olwaniridde kikyo ogenda ogezesaako omukisa omulala bagamba akugoba yakuwa amagezi naye waliwo wotuuka ekiseera nga amazima omukisa gwo gukomye katonda yagamba nti omukisa guli mu kibuga ne mu kyalo tuyita mu kusoomoozebwa kungi nnyo oyinza okuba oli ku mukama wo amazima ng'olabira ddala nti w'ovaawo oyinza obutaba n'obulamu bulala ng'okunyizibwa oyita mu kutulugunyizibwa oyita mu kuvoolebwa gezesaako ebiseera ebisinga katonda aba atubanja kubanga tugezesa tumulage nti tuli bamalirivu ne gye buli eno engabi gye eri ku ttale yeeyagala embuzi naye eriwako ekunyizibwa era ekubibwa era eggundibwa nanga awo wenalabira nensobola okuba nga nsira mwaffe MSU Promotions I sign out ondabiranga ddala sebufu bwangu nantabitwa lukoma cyucyu dunda awangaale nnyo maaso moji.